Abantu abasoba mu bukadde obubiri mu ggwanga bye balina obuzibu obutalaba era ng'emirundi mingi basosolebwa mu bitundu gye basula ne ku mirimu gye bakolera. Abamu ku bantu bazaalibwa ng'amaaso tegalaba. Abalala batera okufuna obuzibu ng'okufa ensolo z'amaziga ekibaleetera okuziba amaaso nga n'abalala bafuna obuzibu obutali bumu ne baziba amaaso. Anne Florence Nakabuye muzibe w'amaaso kyokka nga yeekokkola engeri gye bayisibwamu abantu abalala okulina ab'enganda zaabwe batayagala kuba bikozesebwa olw'okubalaba ng'ekizibu gye bali era batasobola kuba ku kibakolera ggwanga. Bakulabanga omuntu mu luzungu kye bayita kaasi, bakulabanga omusaalaba oguli mu famire, ate bakulabanga ekikolimo ate bakulabanga atalina kyasobola kukola, useless. Nakabuye nga musomesa omutendeke mu disitulikiti y'e Bukomansimbi agamba ne ku mirimu gye yasolebwanga kyokka kyamutwalira obudde okukakasa bakozi banne nti asobola omulimu gwe kyokka nga waliwo abalala bangi abali ku mirimu gye bakolera nga basolebwa ebitagambika. Nze kyantuukako nga nakatandika okukola kati oba mutuleetedde agenda kusomesa ki? Ye byogenda okusomesa abimanyi, ani anaamutambuzanga gy'anaayagala okugenda, ani anaamutegekeranga ewuwe, ani anaamufumbiranga naye bagenda okulaba nga sibiriiko. Bagamba nti wadde gavumenti ebadde ku byekozeeko okubayamba kyokka weetaagibwawo etteeka nga buli muntu alina okuwa omuzibu ekitiibwa ne ku mutendero gwa disitulikiti abakulembeze bateeka etteeka lino mu nkola. Titwandyagadde abaana basome nabo bayite ng'abaana abalala kubanga ekibawula kyokka kyabutalaba naye ng'ate ebisigadde byonna bifaanagana. Kati ekitongole ekivunaanyizibwa ku kyusa ekitabo ekitukuvu ekya Bayibuli ekya Uganda Bible Society ekitegese okutambula okw'okuyamba abamuzibe okubafuna Bayibuli ez'okukozesa. Bano basimbudde ku kitebe kyabwe wandege ne bayita ku nguudo ez'enjawulo mu Kampala ng'abakulembeddwa bandi n'abamu ku bamuzibe nga bayita abantu abasobola okubayamba mu kino. Akuye emirimu kitongole kino Justus Balema agamba nti ekisinza okubakozesa kino okubanga omuwendo gw'abantu abaziba amaaso bangi kyokka nga basobola okufuna Bayibuli batono ddala olw'obuseere bwe ziriko nga buli emu egula obukadde bubiri n'ekitundu. Eirimu ebitabo 37 osanga ebimu ebimpimpi nga byagattibwa kati buli kitundu okukifulumya kitwala sente nnyingi ate ennyukuta ezo n'ekyuma ekizifulumya wano tetubirina y'ensonga lwaki eggula buwanana so nga ate bw'oba ogituusizza olina okugibawera bwereere. Babula Atwine nga yakulembeddemu okulaba nga bamuzibe bafuna ebitabo ebitukuvu agamba nti mu ggwanga mulimu bamuzibe obukadde bubiri mu 7 nga kubano kuliko 127 bokka basobola okufuna bibajja Bayibuli ez'okusoma kyokka nga namu 5 bokka be balina obusobozi obuzigula. Few people know that a blind can read. As you might have noticed, most of them use their hands to read. Though we have some that can hear the word of God. So this project basically deals with making sure that the blind can access the word of God. Sesanga Bate, yakusakidde gwe nkulabukedde TV.